Manya gange nze nanyunja Hamida nga mbeera Buloba Central. Ndi mukyala mulunzi, ndi mukyala mulimi. Kusinga emirimu gyange gye mpangaaliramu. Nunda embuzi, nunda ente, nunda n'enkoko. Nima kasooli, ebijanjaalo, amatooke, ne lumonde ne muwogo bye nsobola okulyako. Mbeera bamala okutusengula emmanga gye bazimba ddaamu. Twatandika okuba n'enkolagana nayo nab'ennungi. Ne batusasula, ne bamala okutusasula, tutandika otutuleetera pulojekiti. Naye nze eyo saagyetabaamu. Baatuwa enkoko, ne batuwa embuzi era ezimu ziri emmanju awo. Ne batusokati nze era bwe baaleeta koosi ez'okusoma nze nasoma ya busawo bwa bisolo. Era kati nze nnejjanjabira sikyayita musawo. Ente eyo erinnya lyayo twagituuma Sahara. Ente eyo nagifuna oluvannyuma lw'okutusasula emmanga nga batusengudde gye bazimba ddaamu. Nasobola okugulako ente eno. Nsobola okuzimbako n'enju z'abapangisa naye ezo ziri Kampala. Naye ente eno mpangadde naye emyaka kati guno gwa 11 kangirina. Eyo nnyambyeko ezaala buli mwaka era nagibala eggwako lyena lya 10. Eweeredde abaana nagigula ng'omwana ali mu kibiina kyakuna kati yamaze yunivasite. Era ngyenyumirizaamu, saagaana kugyogerako kuba byo by'obugagga ebimu bye nfunye mu bbeero. Ogyaga omukwano.